Sabiti yaweda bakambwe ba ADF balumba essomero erimu ekasese mwe battira abantu abali eyo mwana mu ababiri ng'abamu banyiga bisagata abalala ne bawambibwa. Minisita w'ensonga ez'omunda mu ggwanga ery'omubaka wa Mukono North mu Parliament Kiwanuka Abdallah Mulima Mayuni. Obuzibu abutadde ku gavumenti okweggyako abasirikale ne batwalibwa okukuma emirembe ebweru ate abasigadde wano mu ggwanga abaliwo nga tebamala. Zenoza kye kiseera bannaffe ogeza eddoboozi limu amagye gaffe gakomewo wano gatukuume. Tetukyalina busobozi, tetukyasobola kukkiriza. Nga ffe tusasula omusolo amagye tugakkiriza gagende ebweru w'eggwanga nga ffe tubonaabona. N'Abasomali, n'Abacentral African Republic, Abasudani n'Abakongo, n'abatendeka amagye gaabwe batandika okubakuuma. Twagala okumanya pulaani y'okujja amagye Somali yetuuseewa. Mulima Mayuni yennyamidde olw'abakuumaddembe abalabika nga balemeredde okukuuma eggwanga yaabwe. Ng'ate baasooka kufuna bubaka nti wandigwawo obuzibu. Webuuza CMI, CID, Police, Crime Intelligence, abamagye babaddewa okulemwa okudetectinga nti waliwo abagenda okuzza emisango mu ggwanga muno. Naddala mu kaseera nga eggwanga lya Amerika lyabadde limaze okulabula abatuuzi bannansi baalyo nti wagenda kubeerawo obulumbaganyi mu ggwanga muno. Ono asabye gavumenti ekomyewo abajaasi b'eggwanga okwabo bwe bakuuma eggwanga kubanga ensimbi ezibasasulibwa ziva wano mu ggwanga. Si kye kiseera bannansi batandika okukuba tooki oba ddala tukyetaaga okubeera n'amagye gaffe e Somalia nga gakuumayo emirembe era bannansi baayo bafune emirembe, Central African Republic bannansi baayo bafune emirembe, e Sudani bannansi baayo ne bafuna emirembe, e Congo bannansi baayo ne bafuna emirembe. Naye nga bannannyini magye ate nga ffe tusasula ssente okubeezaawo amagye gano ng'ate tubonaabona. Kiwanuka ategeezezza nti kye kiseera okutandika okunoonyereza ku nsimbi ezize ziyisibwa okutereeza ensalo zonna ez'eggwanga nga kati abakyamu gye bayise tewali amanyiiyo. Ebibuuzo bingi byebuuzibwa nti porous borders kwe bagamba abantu wano mwe bayise ebbanga ddene nga ssente ziyisibwa Parliament ne ziweebwa Internal Affairs kugezaako kuggala busalosalo muno abantu we bakukutira ne bakusizaamu n'ebyamaguzi batuuseewa era poliisi yalabadde eri ku ki amagye gaabadde gali ku ki. Jamiru mu kibi ky'abasinga yabaddeyo ku Radio TV amasukkulumu.